Ebyobufuzi bifuuse oluyimba olutaggwa mu bbendobendo ly'e Masaka naddala mu kibiina kya NRM era nga buli olukya wabeerawo obubinja obubalukawo ng'obumu bususuuta Pulezidenti Museveni ate obulala nga bususuuta mutabani we Jeno Muhoozi Kainerugaba. Olwaleero Bukomansimbi ekisinde ekittiimu Chairman MK kisisinkanye okutema empenda okulaba obutya bwe batwala ekintu kyabwe mu maaso wabula abamu bannakibiina kya NRM guno bagulabye ng'omukisa okutuusa obulungi bwe balina eri ekibiina oboli yao abakulu banaawulira ne babadduukirira. Bano bakukulumidde obukulembeze bw'ekibiina ki NRM bwe bagamba nti tebubafuddeeko ng'ate bangi ku bo baayiwawo omubiri ng'enjogera ya leero ne basigala nga bavulunkupi. Tiyewo omubiri mu buli ngeri yonna. Fena akalulu akasooka akajeno Museveni twakakubanze nali sinaweza na myaka ne batu n'okukwongeza emyaka era otunulya ne sista wange atuddako tulinga abalongo enanga n'omuzatazisoma abalongo. Nenga inze mkuru we ye muto ate nange nali sina juweza nene batukuza tusobola kubira jeno Museveni akaluma kama kama yes because nzira kinga behind yes because of the party hata omba jilimu kuri yangu ni tulajilu mbira tifari wayo so Bahati Kisanjanga yakulira bassentebe ba NRM mu Greater Masaka mu kwanukula bano abategeezezza nga bwe batalina kugatta bizibu byabwe mu kisinde kya ttiimu kyeyamaani n'abasaba ebyabwe okubireeta awo ekintu ekibajje mu mbeera katabi babugume. Wabula bakulembeze mu kisinde ekittiimu Chairman abakulembeddwa mu omubaka wa Bukoto South Munanupu Twaha Kagabo ne Bashir Ssemakula akulira ekisinde kino mu Greater Masaka bagumizza bano nga bwe banaaba nga bafunye obwa minisita mu gavumenti eya Muhoozi bakubafaako. Omukisa ki kye nnaafunamu singa Kagabo singa MK abeera ku ki kye nfunamu? Wabaddewo baminisita bangi ababaddewo abazeeyi kati bakatti. Zinange ekiraba bulabi nti MK bwe bbanga waali nange mbeera ku mwanja awo. Abajja lwakulya bali tumenye tuzirye bine tukole ki? Nesibasibo ne bannyabo tuteeka mu maka tono ke tuyina nga ffe. Twaha Kagabo ayongedde okukinoganya nga bw'akyali munnakibiina kya National Unity Platform omujjuvu wabula omugendo gwa MK Movement gwe gumunyumira era ng'ebya People Power byamulema okutegeera obulungi. Nti ndi mubaka owa National Unity Platform naye nina omugendo ogunyumira omugendo ogwo gwa MK Movement era nga ku lw'enkulaakulana yaffe tulina kutambula na MK Movement. Ono ayambalidde abo bonna abayisaamu Jeno Muhoozi Kainerugaba amaaso. Nsinkanye embeera nange ng'omusawo nyina byenkettaketta nkole ki ndabe ninga nti omuntu ono bye baŋŋamba bye mpulira naye nagenda okukizuula akulira ekisinde kino mu Greater Masaka Bashir Ssemakula alabudde abo bonna abalowooza nti bazze kuyola nsimbi n'asambajja ebyogerebwa nti balwanyisa Museveni. Tuli mu kuzimba Muhoozi ne Muzeeyi waali tuzze kulwanyisa ani? Tulwanyisa Muzeeyi naye wumba mutunulya Muhoozi yazaakola ekyokulabirako nga Kampala abantu bali wadde bawa Kampala ezikola enguudo oluziwa ssente bamalage kola ne bakolaki ne mubira baya byenyigidde mu erengudo saawa zine Kampala ziri mukolaki kukolebwa kitegeeza Muhoozi ebibuuzo bingi ebiri ku mitima gy'abannamasaka nga n'abandi beebuuza nti singa Pulezidenti Museveni akomawo 2026 ne mutabani we najja ani gwe banaalonda.